Kyaddaaki akakiiko k'ebyokulonda kafunye amaka amapya okuva ku luguudo lwa Ginger Road gye kabadde kakolera okusobozesa omulimu gw'okuzimba oluguudo oluyita mu bank olwa Kampala flyover olugenda maaso. Ofiisi eziguddwawo ziri ku luguudo lwa 7th Street mu industrial area, wabula wana akakiiko kaakumalawo emyaka ebiri basengukire Lubowa awazimbibwa ekitebe kyako. Minisita wa Ssemateeka Nesige Damzi abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno era nga ye president wa Democratic Party, Norbert Mao asinzidde mu kugulawo ofiisi zino n'alabula president ku bayise abasibi b'ekiwaanyi abaali balemesezza n'akakiiko k'ebyokulonda okufuna we kadda olw'ebigendererwa byabwe ng'abantu. Bano abasibi b'ebiwaanyi babadde babuzaabuza gavumenti nga bazza wali gavumenti nti ekitebe ky'ebyokulonda kibeere bweyogerere, bwe waliwo ekizimbe nga ddwaliro tekyazimbibwa nti kibeere ng'ekitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda. Twali tukyali awo ng'abamu ate nabo batuuse wa Pulezidenti Museveni nti waliwo ettaka eriri ebutabika, ettaka eryo nga erisinga liri mu wetland. Mao era avumiridde omuze gw'okutyoboola n'okuyisa olugaayu mu bitongole bya gavumenti kw'ossa n'ababikulira okulemedde bannayuganda, ssaako abamu ku banene mu gavumenti abalina n'endowooza nti ebitongole birina kukolera bo. Akakiiko k'ebyokulonda ke kakola nga refari, tulina okubawagira, tulina okubasaamu ekitiibwa ate tuteekewo amateeka agabanyweza. Mu nteekateeka gye yatandikawo ey'okulaba ennongoosereza mu Ssemateeka, Mao asabye ssentebe wa Electoral Commission omulamuzi by'abakama abatwalira endowooza zaabwe. N'akakiiko k'ebyokulonda nabo baagala electoral reforms, kubanga abasinga balooza justice by'abakama mumativu nnyo na buli kintu ekiri mu Ssemateeka. Abadde wano naye waliwo naye byayagala okulaba nga bikyusibwa. Tumara okulonda nga bwe twamala mu 2021 tufuna reports kuva mu bantu oba ba stakeholders, kuva mu bakozi baffe, ne tulaba nti wano waliwo ekibulamu mu mateeka gano. Kati twamaze dda okufuna reports ezo, kati nga commission tugenda kutuula tusunsulemu ensonga kyenkulu nnyo ezeetaagisa kukyusa mu mateeka oba Ssemateeka, tulyoke tuweereze mu ofiisi ya Attorney General. Then wanatandika kwa wefube okutunuulira oba okuteesa ku biki enkyukakyuka zeetaagisa mu mateeka, naffe birowoozo waffe nga bubiri tujja kuba tubategeeza biki byetulaba nti byetaaga kukyusibwa mu mateeka. Mao n'ebyabakama era basabye ebitongole bya gavumenti okuyiga okukolagana kuba kyekitaasizza Electoral Commission ku bannakigwanyizi mu kaweefube w'okufuna we basengukira. Naye mujjukire nti okulonda Electoral Commission ebadde mu kaweefube w'okulonda ekifo we tusobola okugenda okubeera n'amaka kitu tuteko emyaka egisinga mu etaano. Naye National Housing bwe yajja mu mwaka oguwedde n'omwaka tetunagumala, ebintu byonna tumaze obitereeza. Tusuubira nti n'emyaka eyo ebiri nga tetunagenda mu kulonda bajja kuba bamaze okutuzimbira amaka gaffe g'olubeerera e Lubowa. Wabula byabakama alaze obwetaavu obw'okubanguyirizaako okubazimbira amaka gaabwe e Lubowa kuba yadde baafunye amapya wafunda. Nga bwe mugenze munda muli mulabye nti boofiisa baffe tebatuula kwegamba first mala bulungi, ono bali mu kanyigo kayangambi batuula mu kanyigo, ono atudde wano, ono wali bwoba oyagala kusitu kuve mu ntebe yo olasooka n'avaawo nolwekyo. Naye wadde tuli mu mbeera bwetyo, naye wano wali wasinga we tubadde bannaabe. Tumanyi okusoomoozebwa okuliwo mu bintu bya ssente, naffe tuwaddeyo tujja kukolera mu mbeera kati eriwo. Tusuubira nti mu myaka ebiri tujja kuba tumaze okusenguka nga tuzze omaka gaffe galuberera. Paul Mugaba yabadde akura Delta TV Amasukkulumu.